Omukazi atagala kulaga bewaabwe. Tagala kulaga baabwe. Tayagala oyogere ku bazadde be. Aswazibwa maama we. Omukazi aswazibwa taata we. Omukazi aswaala olw'eggwanga lye nelilyo tajja kulyagala. Kino ekintu ky'amawanga kiri siriyasi. Nnyo. Nina abantu benagana okufumbiriganwa. Nga ndaba mu courtship bandeetera emisango gye gimu buli kaseera. Buli lwe bajja bakyali mu courtship naye kyakanya kiri eki. Babakaanamu katono. Olinga agamba munene eri eggwanga lyammwe temuli magezi. Emirundi ebiri, emirundi esatu, emirundi ena. Ne mbagamba naye courtship yammwe mugisazeemu. As long as omuntu akulabira mu ggwanga eritali mu magezi. Toli beya na magezi. So, mubutufu, omuntu bemba mufumbiriganwa. Asima tribe yoyodna, nasime nyumba ya kitaawo, nasime saidi ya mama wo, asima, mbigana sikuwa mababiri mweka. Wade, at the end of the day mulinga babiri abafuko.